abange bereveewo oba tevaawo sikikuba kirungi wuno waali ku NRM ajja tubuulira woe batuuse ku nsonga eyo neggwe nga munnamateeka abantu baagala kumanya ekisooka bbeeru kye ki simateeka atugamba atya medi n'abatuuliza ku erya nyinimu ekimu ku byewuunyo by'oyinza okulowoozaako mu kiseera kino nti ensonga y'okweyimirirwa eddembe ly'okweyimirirwa ng'esooka okuba nga efuuka ey'enkizo mu kiseera kino era lwaki leero mu kufunziza abatuuliriza buli ggwanga liyisa amateeka agakwata ku ebyo ebikulu abantu bye batwala nga tebijjululwa kyokka ate n'amateeka g'ensi yonna international protocols nga bwe tuzimanyi kubanga ensi yafuuka kyalo kimu mu mateeka amakulu naddala gakwata ku ddembe ly'obuntu nga muli eddembe ly'okweyimirirwa eddembe ly'obutatulugunyizibwa eddembe ly'okusinza eddembe ly'okugamba nti nja kukolagana ne medi eddembe ly'okukola eddembe ly'okusoma the treaty universal rights newankubadde bwe tuba nokubikkaanyaako nti buli muntu ebyo yandibadde nabyonga eddembe genda okubikenenula biriteeke mu mateeka gaalyo ag'ensi the Twitter municipal laws oba amateeka agafa ag'ewaka n'olwekyo nga temunnaba nandibadde ssemateeka wa Uganda alambika bulungi eddembe ly'omuntu okusaba okweyimirirwa mu atika ya 23 mu kiti kye kimu eddembe lye tulijja mu mateeka amalala amakulu ag'ensi yonna agatugatta international charters nga African charter on people's rights amateeka ag'ensi yonna agafuga eddembe ly'obuntu so si kipya nti ffe twazudde nti wali eddembe ly'okweyimirirwa n'okusaba okweyimirirwa kyetwakola wano mu Uganda okwanguyiza abalina obuyinza ne kkooti tetwakiwandiika nti buli muntu ayina eddembe okuyimbulwa kakalu ka kkooti kyawandiikibwa nti buli muntu ayina eddembe okusaba the right kusaba okusaba bailtekiri automatic twakiqualifyinga naye bwe owulira nga oyagala okweyimirirwa ogenda n'osaba okweyimirirwa era ssemateeka n'ateekawo n'emitendera n'amateeka amalala agagendako subordinate laws oba acts of parliament negateekawo obukwakkulizo ku musango bwe guti okweyimirirwa kikuli automatic gye tuyita capital offensesmateekaweggwanga kati ssemateeka yo ayogera ku kinene ekigamba nti buli muntu waddembe okusaba okweyimirirwa kati kamateeka amalala nga magistrate court act penal code act amateeka gafuga emisango egya naggomola ino negateekawo emitendera omuntu wagamba nti musango ogwa naggomola kooti ey'amagistrate tesobola kukuwa kuyimirirwa ogenda osaba mu kooti enkulu so bizze birambikibwa bulungi nnyo mu mateeka ag'enjawulo naye ate era ekisemateeka y'omu n'ateekawo n'eddembe erye ebika eby'enjawulo ng'eddembe obutatulugunyizibwa eddembe obulyo bulungi so eddembe lino twali omuntu asobola kumira kukwata kadaana agamba nti yeyali ssaawo n'olwekyo asobola oddijjawo omanyi kumanya amateeka gano medi mazibu nnyo era nga ddala nkiise kyewuunyo okuba ntugogerako kati neewalize gavumenti zoyita ziganyeganya ngeeza abataliban tebabyogera nako tebasobola kugamba nti basobola okulijjawo gwe mpaayo ensi yonna gy'omanyi neeza abasibirina mu ggwanga eziri mu yemeni eziri eyo waliyo amawanga gaganyeganya gakira amalibu neyannima n'amalala tebasobola na kubyogerako ebyo kubanga kitwalibwa nti oli bwalowooza nti asobola okugjawo eddembe ly'okweyimirirwa si ekyebuuzibwa nti naye neddembe eryogerwako litegeera ebyogerwako bitegeera oba ddala ddala olimu kiwuggwe kya byabufuzi njala kulowooza nti ekiriwo mu kiseera kino kiwuggwe kya byabufuzi manyi bulungi nti mwami Museveni eyaliwo nga ku mulembe gw'abayibingira detention without trial
ekimku ku mateeka oba kuyafa ebya mateeka constitutional history soma ke nnyo mateeka mwana inagenzeeko mu law school ne mwaka ogusooka tusoma ku mbeera yateesebwa ya mateeka ag'okusibwa nga tuwozezza ku mulembe gw'obote we byatandikira naye era gye byaggweera abayamba obote okugassaawo be gaasooka okuluma abajjukira ba victims mu budde obwo baibingira ne bannaabwe be baali ekkolo w'obudde obwo nga bakuba mu ngalo muzeeyigiseomuzeeyi kinyweza awo balina kati embeera endo gye ndowooza nti bya byabufuzi yeno Museveni taddanga ngulu bukyayoola waakalulu ekigambo kuyoolawo nkyogera nkitegeera nti kya Luganda sigambye bukyava mu kalulu ne bukyayoola waakalulu taddanga ngulu so embeera eyokugamba nti kubanga okussa omuntu okussaako omuntu emisango obuvunaanyizibwa bwa state okeera ku makya ne kibanga Mpunga yakutta omwana naggulibwako omusango gwa naggomola n'abanga amateeka ge mutaddewo tasobola kweyimirirwa byangu nnyo okukolebwa mu byobufuzi obalabanga ssemateeka ateekebwawo nga kikomera obutakkiriza muntu yenna kuzanyira mu ddembe lya buntu nga yeekwese mu kakomera konna oba mu kisiko kyonna nandibadde kirimu amaggwa so eddembe ly'okweyimirirwa lirambikiddwa bulungi Musemateeka wa Uganda kinyagadde okujjayo naye n'ensonga enkulu nti n'amawanga getweka paria states agaagali awo agabakyetwala waakiri babikola naye nga tebabyogedde ku bijjawo mu butongole era singa ogera n'obasomoza bagamba nti twali tubyogeddeko ddi bakikola naye sibasobola kugamba nti bakeere ku makya bakuŋŋaanye n'okuŋŋaana bakkaanye bagende kololo waabwe bakyogereko bakikola naye nga tebakiwandiise ne mu kiseera kino embeera etambulira mbukubawona ewesiwanya teriiku buwandiike tekibaganye kubeera mu kukomera kumpi mwezi mulamba bwe beyimirwa bebaddizibwayo ndowooza ekitawaanya mwami Museveni ne banne ng'ensonga eyabona basiwanya yiwadde ng'ekyokulabirako kubanga eyinza okubeera ensonga endalwa ku muntu omulala ekibatawaanya nti balowooza nti emisango naddala gino egireetebwa nga girimu ebyobufuzi teralizimu biki money laundering ebyo bwebyo ebye bayita basiba ku bantu kyangu nnyo okuzingamya bannabyabufuzi era nategeezeddwa bannanga ababadde kukola abenaale waliwo omubaka omu ndoza weebugabira kibalya mulis kibalya yayimiridde n'agamba banne nti yena tubyogerako naye mubeere beegendereza singa bakuggulako omusango ng'enja kwekwewandiisa ye domination olwo bati osobiddwa okugenda okuwandiisibwa bo baategedde kyakwewandiisa kwesimbawo kyekyabaga nti kano kabaate kennyini tebalowezza ku nsonga ndala kasaba bagambe nti basobola okukukwata n'oteesimbawo agamba naffe tusobola otukwata kyenyala okugira bannayuganda nti newandibadde yeno Museveni yagambye abeenaale nibagende beebuuze simanyi bwe babadde parameters kugenda kwebuuza kuki ku bail ndi ekola etya eveewo teva sematika akwatibwemu takwatibwamu bail eveewo bagireplacing naki ati eveemu bateekewo ki detention without trial Paulo Muwanga ayogerwako mu byafaayo nti yagaana budget embalirira ey'okulongoosa amakomera yeyali ereeteddwa amakomera agali mu mbeera mbi kabuyonjo zizibikidde tewali mazzi emifaliso girimu ebikwa abasibe kwe baasibanga nagaana ti omuntu aba abasibiddwa azisi twagala kufuuka amakomera gafuuke nga Sheraton y'obudde obwo gafuuke nga Nile Hotel naye era katonda w'abalamu ono yatiriri busa nga gusebuseke eruzira nga gavumenti yeegudde gamba nti muzeeyi munda awo ojja okubeera akati wano omufalisi oguliwa agamba nti ani muzeeyi wabigaana ebintu ebyo wabigaana ebyokufuula amakomera nga woteeri era yembeera eno eriyo yeno efaana bweti musajja watu nekimujjukiza nti gyotega amaggwa gye bakugobera mu byonna newandibadde tuyina bye tutakkaanyaako mu byobufuzi nga
bannabyabufuzi abali mu ku mitendera egy'enjawulo n'ebina eby'enjawulo. Ekimu ku bitubo by'omutwe ng'eggwanga ekitawanya ebyobufuzi byaffe kye ky'okubanga na buli kati ebintu ebisookerwako kuzimba demokrasia situbikkaanyangako. Ekimu ku byo by'ebikwata ku ddembe ly'obuntu ku nsonga eza buliijo nti na kati tukyasobola okulibeeti nga bail. Abantu bali ensi zimu kuteesa ssente zimeka ziba zissa mu research mu ddagala mu COVID n'ebirwadde ebyaffe tuli mutukyateesa ku bail. Mpunga, tekibanga etteka liyina lyoyagala okukwata nga bayitawo mpolampola ku butwe nga balina gwe baagala okugeraha. Nakyo kisoboka naye kye ŋŋambye ekyo nti bw'omala okuliyisa Mpunga n'otamusangawo olwo n'okola otya? Notansanga okukola otya? Olwo ne luba nga lwakumenyedde ki? Nga gwe ogenda kubeerawo ddi? Nga ninze yagenda kubeerawo mpaka ddi? Yateesa naye Katonda kubeerawo mpaka ddi? Embeera eno erimu amaaso lirina gwe litunuulidde liti. Medi obwo bwe bulabe onaba ekikuba akimanyi nga munnamateeka nti ekimu ku bintu omuntu yenna alina etteeka ly'ayagala okukola. Era Uganda eno nsi yabyafaayo y'emu ku mawanga amatono yinza okuba nga y'esooka erimu ku mateeka agamu nga galimu amannya g'abantu. Onoobesa ekikuba abimanyi bulungi. Tulina acts ezimu ze tulina wano mu paalamenti eza paalamenti ezaakolebwa nga mulimu n'amannya g'abantu mu nnyukuta ennene babayita ba historical. Buli bw'okola etteeka nga liriko n'amaaso era etteeka eribazibe ly'amaaso tisobola kukola bintu biri mu butangaavu. Gye biggweera lisigala nga tteeka erizingamye. Kubanga ekikozesa amateeka kukuza ggwanga, kukuza byabufuzi, kukuza byanfuna, kukuza mateeka na kukuza byonna ebitambulira ku mutendera ogwo. Naye buli bw'okola amateeka nga olengera mmedi nga yakozesezza etteeka, kankuba ekyokulabirako waaliwo ennyo ebbugumu eri abantu okwagala okugabana obuyinza nga bayita mu nkola eya federo. Abantu abazibe gye balowooza nti boyogera federo boyogera ku Buganda baayangoyangwa mangu ne baleetawo kye baayita regional tier. Era bw'obikola ssemateeka regional tier mweri naye bw'obabuuza ekyagigaano gisesa mu nkola ki? Kubanga baagikola ng'erina amaaso naye amaaso gwaga mpujjo na buli kati kyetuukanga gye yali eraga buli bwegera nga yeetakula mu maaso nga linga galimu kaamula litatambula. So n'olwekyo buli bw'okola ekintu ngaobanga baleeta regional tier nga baagala kuzibiikiriza abasaba federal system omuli okugabana obuyinza okwekimmemmete nga kusibagiddwa bulungi mu ssemateeka. So buli bw'okola ebintu ng'olina gw'otunuulidde nga gw'oyagala okuzingamya ekivaamu ky'oyagadde okukola tekivaamu nsonga ya muzinzi. Abaagala okuteesa ku kuggyawo okweyimirirwa njalagala bawagaabuwa nti temwetaaga kukooya bantu mulangirire bulangirizi gye kisooka kubanga ssemateeka kwe kukkaanya kw'abantu ngeri gye baagala okufugibwamu consensus. Jeno Museveni njala musoomooza akwate ebintu bibiri nga bwe yagambye nti asobola okukisa ku referendum. Asse okubeerawo kwe ku referendum ne bbeeru byombi abisse ku referendum. Tulabe kinaasinga okufuna obululu. Ekibuuzo kibeerewo kiti. Ekisooka nti oyogera ki ku ky'okuggyawo eddembe y'okweyimirirwa. Ekyokubiri njogera ki ku kyagenda Museveni okusigala nga president. Tulabe kiki ekinaasinga okufuna obuwagizi. Bibere supervised bulungi tufuna akakiiko k'ebyokulonda akatalina bitege bajja okutegeera waayimiridde ku nsonga n'obwesiga kubanga abantu okukkiriza okuggyawo eddembe erimu newankubadde si yakwemera naye eddembe lyonna lyonna ogamba nti banaye munzikize kino nkiggyewo baba kwesiga nnyo obwesiga obwo bwekukkiriza ogamba nti abantu bakukkiriza n'okujjulula ebintu ebimu